السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا تقانيريزا ونكطاهرة Islamic Center Online School Arabic Language Course Level 2 Lesson 26 Topic أسماء الدول في العربية Names of Countries in Arabic Language Lesson ya feno tugenda kulaba engeri je tuyita ensi ezenja ulo mululimi oluwarabu Amanya gensezo gaitwa gatia mululimi oluwarabu ense soka Uganda Uganda Ana Ugandi I am a Ugandan nze ndi mu na Uganda Swinun China Swana afi Swin made in China chakolebwa mu China Al-Imaratul Arabiyatul Mutahida United Arab Emirates أعمل من الإمارات العربية المتحدة I work from United Arab Emirates إمريمو جانجي جيكولي رامو United Arab Emirates المملكة العربية السعودية Saudi Arabia ذهب إلى المملكة العربية السعودية لأداء الحج He went in Saudi Arabia to perform Hajj. Yagenze mu Saudi Arabia kubera nga akola Hijja. Iraq. Raja'atu min al-Iraqi. I came back from Iraq. Nakomye okuva mu nsi eyitibwa Iraq. Misri, Egypt. Ana min Misri. I'm from Egypt. Mva Misri. Akati na weshti omuyizi waffe tujja kubeera nga tukusabobere ngo tulikodingira mu waako oyo era omutuwandiikire mu nga bwe tumukuwandiikidde oluvannyuma omuweereze tujja kubeera nga tutunuulira engeri gy'onooba omukozeemu tubeere nga tukutwala ku lesoni yaffe eddako that is lesson 27